Bianca, bambi katambula kati kalinganga kawala, kali yako bweka. Olowoza kyo mvubuka, mvubuka ayimbye oluyimbo na Henry Mwanje. Njagala obuwala obuto. Njagala obwana obuto. Chichiche mwetaga okufuna ebizibiti. Jono pedophile. Na kwataka na katonde kazi na bweka ne kaddeno ne kadderi. What's the matter? This is chitezi. Era nandi ba the president nandi gobedde wo Rosa Akero ni baba vudde kana moja oliro kodo je yabaye. By the way, chizibwe chiriwo ndi waliwo president lwa appointing abantu ngata ba appointing ze lwa capacity aba appointing ze kubanga oli yaliyo yali ava kana moja tufuna omuntu by the way bakana moja tubamanyinga ba warrior but tebaluwa tebero mantaba ochukira lokodo mumukozo gwamwe ngaba somba nga namakanisa gamwe agawira kutugula abantu bagenda yo almost nga bali bukunya don't diverting katusigale ku nsonga ensonga anti government inaba kulembeze president bataddewo tebalina kye bakola ayino bagoba Dorothy Kisakaba demukwano gwange mumanyi mukazi mulokole okitegeera naye tataddewo mbera omanya anti wadde program eribweti Egwanga te, the case take council, taina sente za chitezi. Ni uteka we mbeda,